The Nnabagereka Fund, an endowment fund, shall provide financial support to organizations and initiatives that focus on mental health awareness, education, advocacy, and treatment. We are aiming to destigmatize mental health and ensure that those in need have access to the resources they require. Ensonga y'obulwadde bw'omutwe etukunganyizza wano ekosa engeri obwongo bwaffe gye bwawulamu ensonga ze tusanga olwo ne tusobola okumanya kye tusaana okukola olutalo lwe tuliko lwakuzza Buganda ku ntikko era lwetaaga abantu abalamu ng'ate balamu bulungi naddala ab'omutwe ogukola obulungi bakole ebyo ebibagasa era ebibazimba balabirira ab'omu maka gaabwe era bagase ebitundu byabwe eyo gye babeera awo nno enteekateeka eno Nnabagereka gy'aleese esuubirwa okutuyamba okutunuulira obulwadde bw'omutwe okwekenneenya ekibuleeta ate n'okufunira enzijanjaba entuufu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.